ne bwoli kolota sigala nkwe kutte mugamba mutabananga bagizi bashiba karungi aka Swag Mama. Yo, this is Bobby Wine straight from Uganda. Watari baby, mumutima gubera guchicha. Guva gukona wetiti. Gukona wetiti. Omutabbizi wa BTFM ekintabuli ky'omuziki. Okay, omutabbizi wa BTFM ekintabuli ky'omuziki ziri dakika nga 12 eziwulewo kuingira zigenda kubeera ssaawa 2 ezakawungisi kava kunako olwaleero. Twagadde okuddayo kemabega waba wawe ekigudde wate tujja ntulagenga mukwano gwe tukigamba abantu ne mukitegeera gye buvuddeko. Wiiki ewedde gwali lwakuna twafuna omwami eyali anoonya ssengaawe mwana mulenzi Swalik yali webusiika nga anoonya maama we nga naye agamba nti sengaawe yamukuza sengawe bwamukuza nga tamugambye nti senga nga sitayatulidde mwana ono kumugamba nti nze sengaawo amugamba ndi nnyina. Omuvubuka paka lwava yamubagulizaako namugamba nti ono munnange si nnyoko wabula sengaawe kuba essimu twogere n'omukyala kuba omukyala yamubuzaabuzanga buli yagezaako okubimugamba. Kale olunaku olwaleero waliyo omwami avuddeyo naye nga sinagenda ku mwami njagala owulireko nga bwe byali katini nga senga wa Swaliki tumaze obbagatta. Akati maama ekyo tukiveeko tutandikirawo okunoonya maama wa Swaliki waddamu okumuwulizaako okuva yasuula omwana aliriddawa maama we sinza kulimba mukwano kubanga mumanyi mu feesi ng'omuntu naye yamusulawo kubanga wa myezi 3 n'agenda yamuteeka nakukubaawo n'amulekawo n'agenda toddanga mumuwulizaako wadde okumulabako mwali temumanyi gye bamuzaala. Yajja buzikale okwo ku kyalo nanga alinako mukulu we yafumbirwako kati ono mwannyinaze n'amwagala n'amusubiza olubuto olw'omwana oyo kati najja n'alubeerera ewa maama wange kwegaye bwe yalisenga nyazaalawo n'azaala omwana oyo ate yagenda okuzaala omwana nga muganda we oli ano byazzeeyo ewaabwe kati bwe yabeera n'omwana naye embeera n'emukaluubira kati n'azuula omwana oyo n'amulekera jjajjaawe oyo zegwesa maama wange. Mwawulirako nti oba baavanga eno oba baabeerangawa oba bakika kino? Kati twawulizaako ye nga bwe yayogera mu kwogerako n'atugamba alina mwannyina ng'ali Kansanga eyo naye nga tetumumanyi linnya nti mwannyina bw'ati naye nga yatugamba eriyo baaba we yali mulenzi ng'abeera Kansanga naye erinnya saalimanya. So temwamanya nti omukyalo no baamuzaalanga Kigogo oba baamuzaalangawa? Ekyo tetwakimanyaako. Byaliwo mwaka ki maama? Byaliwo nga kuba omwana yamuzaala 85 kirabika 84 awo. Biseera byadda. Taddanga na guno gwaka? Taddanga naye kati awo simanyi oba gyali era yensonga lwaki nali nkikweka omwana oyo nga n'atandikirawo. Omwana ye akuyisizza atya? Tandiika obuzibu era mwagala bulungi nnyo era nayanjagala nnyo. Kwali kulayini Swaliki? Wanjisewo. Omuwulira maama ate nga senga? Muwulira ssebo. Ebintu ndowooza obiwulidde? Ssebo. Kati ku kyowulidde ggwe olowooza otya? Ku kyempulidde mpulira nga njagala kuba nga nsobola okuba nga nzuula mukadde wange naye nga ebiseera ebyo kyeyantegeezezzaako erinnya lye yali amanyi talizi lyali eryo. Kati njagala tusooke weebaze sengaawo ate nga maama okuba yakuzizza. Nga mwebaliza ddala kubanga mbeereddewo nnyo okuva ennali omuto paka kati kyo nkimwebaza kubanga nakula simanyi nti nno si ye maama. Senga nja kuyita bibiri nja kuyita senga maama olw'obulungi bw'olesezza. Kakati temulina mannya gonna ge mwali mumanyi aga maama woono omwana? Amannya nali nga manyi. Nga bamuyitaani? Baali bamuyita Nannono Proscovia. Nannono Proscovia. Yali abeerawa era omwana yamusuulawa? Nga tubeera Nakwero era gye yamutusuulira. Nakwero. Okay. Omwami gwe yamuzaalamu baali bamuyitaani? Nga bamuyita Sulayiti Kayizzi. Sulayiti Kayizzi. Kakati tugenda okukola tugenda kunoonya ku muntu ono mu nnaku zino. Tomanya Mukama Katonda ajja tukwatirako tumufune.
bannange kyandinkoze bulungi. Tubasaba mbeere bakkakkamu Mukama tewali kyatajja kuleeta. Swali kinayo tukusaba obeere mukkakkamu kasita ekirungi okitegedde ate ekikakyo tekibulanga gye kiri tunoonya bunoonya maama. Buli kimu kijja kuba bulungi. Tujja genda maaso n'okubakubira kyekyoka. Katuulize okuva mbawuliza abaffe bannange. Okay, bwe twabasuubiza ku olwo leero waliwo omwami avuddeyo bamuyita Kizito Malik atugende nti ava saidi zeeyo Kapeeka. Bino bye bigambo bye ku nsonga eno. Amanya gange Kizito Mike nga ndi mutuuze Kapeeka naye nga nina n'obutuuze Empigi. Kati nali ku Lwokunanga 3 nali ku biiti nga mpuliriza omutabbizi nempulira nga waliwo omwami anoonya maama we. Kati bwe yagira ne bakubira ku gwe yali ayita maama we n'amugamba nti munnayenze nange bamunsuulira busuulizi nze ndi ssengaawe. Naye maama we yamusuulawo nga muto wa myezi 3. Kati sengaawe agenda okwogera amannya ga maama we nga nina we nga manyiike ye Empigi nga yagamba sengaawe nti maama we yalina Nono Pulosi. Kati we nafunye akadde ne ngenda Empigi olw'entambula enkaluubiri nga tesoboka kupapirwa ne ngenda ku kitundu we nali manyina Nono Pulosi. Nagenze okutuukayo ng'omukyalo oyo nga yavaayo n'addayo ewaabwe. Naye kirungi nagenze okunoonyereza ne bampa ku nnamba ye. Kati bwe namukubiddeeko n'aŋŋamba nti eby'omwana alina omwana gw'amanyiiko naye yali wa muganda we. Muganda we alina omwana gwe yasuula nga muto. Ne mugala lwaki atamanyi maama we sengaawe yamuwagana Nono Pulosi. Naga nti osanga muto wange yawaayo mannya gange nti yali muntu nga mujagujagu nnyo. Kati we namukubidde n'aŋŋamba nti munoonyeze muwe ku nnamba z'omwana obeeza sengaawe. Ne ŋŋamba ati kati ate ng'ennamba siziina bulungi kati kwe kujja ku biiti ndabe nti oba baamuzuula oba tebannaba tusobole okuba nti tutandikiraawo. Ensonga yange webale nnyo ssebo webalire ddala bwana Malik naye ndowooza katukubeko ku ssimu gye baatuwadde eno eya Nannono tulabe kiri kitya Halo. Omukyala Nannono. Mukyala Nannono taliiwo. Alikowa. Ali mu nnimiro. Ali mu nnimiro gye bali. Kale sebo. Nawe zibale. Kali nkoze ntyo mufuna. Kati ojja kumufuna nga akunzeewo. Akomawo ssaawa mmeka obudde nga buzibye. Agenze kufuuyira mbuga. Fuuyira mboga ze. Eno si ssimu ye. Nayo yiye. Kakati tumbadde mwetaagamu. Waali wala nnyo. Oli waawa. Ndi weeno mu kibuga. Oli we Kampala. Kale kati ajja kubiitingako. Anti kuba kati yali yagamba. Twayogerawo ku nsonga ze n'omwana gwe baasuula eno sayidi z'ebusiika. Kati n'atugamba nti tumunoonyeze ennamba ate nga twazifunye. Omwana gwe baasuula nga muto. Ennamba wazifunye. Ennamba nazifunye ez'omwana n'eza ssengaawe. Bange kakati nkono kakati muno ono mwala kwali wano omuzimu. Wangi? Ayagala kumuwa namba. Atuwe ennamba. Ez'omwana. Alo. Walo gyebaleko. Gyaleko kyawa. Gwate egwani. Wampa Makintu. Kati mukyala Nannono gwe mbadde njagala okwogera naye. Anti akyaliko mu nnimiro. Yagenze fuuyira. Okay, kala tugenda kukola bwe tuti. Iye. Akomawo saa mmeka?
Akagenda naye agenda kudda kati kuba agenza kuwulira katono nnyo. Kakati kagenda kudda mu nkube muwe ennamba Kale mbadde manyi ogenda ginsangira. Njagala maama yennyini nanno nongimuwe. Kale yeggwe mukulu kyo manyi. Kale kyo. Kale. Okay, webitabo bibadde Wanji. Hello, Sebo. Tujja kuddamu ndowooza tumukubire kenca twongere okufuna tulaye mukyala nanno n'oyo gwe twagala yennyini. Wanji. Kadima. Yep. Mukwano we bali kuweereza. Kale. Amanya nze Haji Kasule Rashidi Ngambera Kawola. Ye Haji. Sale abeere mugumu. Era kati maama we. Amuzudde kakoko ne kwaja tuuno nze sigadde ne Haji Kasule. Wanjaja ati Wanji mukwano. We balo tuweereza Sebo. Kale. Amanya jati namponye Kabowa mukwano gwa Haji Kasule. Kakati omwana oyo nze nabatuuse ku kinyusi. Kubanga mpulidde n'oli ekanza nze okubanga yenna nnono. Asoose okukwata essimu oyo. Bw'onoobinoonyereza ojja kulaba nga beebo sigadde ndajati namponye Kabowa. Kale enkya insha Allah tujja kulaba kyekigenda maaso tulabye. Wanji? Ebukoza. Yep. Nze Gavana Tofa. Kawempe wendi. Bwe bali kunoonyereza naye nga kyemmanyi bayinzika okubanga bambi famire yagizudde. Ebukoza webale nnyo. Okay, webale nnyo naffe baddala BFM. Kadima. Mwebale tuweereza dadi. Kale. Ono bana ambasada w'abaluli kakati Kadima. Oza tulindemu olunaku lw'enkya tulabe ekinaddako naye weebale nnyo weebalire ddala Kadima. Twagala okubeebaza mwebale nnyo paka nkya olwokuna tubagamba nti musule bulungi. Mweraba. Okusala mbonye nembona abanatagana bona 10 mulimu ne Zahara ngabaga makono musilimu tayibi ngachechikwa bambi boye balino okunsala kimalirize abana zubera kalero nangana bako musawa kwa sai chigwe bana bagenda gere tali musai lolo musai lolo achokala abasema kale nya yapo kusalizo kula dokita aliwa sendiwo kuchali wewe dokita Save me the conversation. Yes, sir. Yes, sir. Tuina kama hii wanajua. Bosara. Ya buyonjo, ya bulamu. Chikumo. Zenjide. Kitangire ndwade ate chishoti. Abanya kwani sema. Nzeka di manayendi. Nzeka obuza. Nzeka kukolako nzena baya nzenda chapili. Ola basajja batusala ya toloko. Tomanze na ndiso sala. Kirisi. Tomanze na ndiso. Edakika. Asoka yenda simwe. Asoka. Botuka kunze nga wote. Iyo wanze na. Mara ndo hapo. Bele. Tuwa bambi. Ya sala kuje. Mama ni ndio. Kadi. Bele domaje. Kadi. Mugwana. Bonja kwa wao. Kosa ndo mugwana. Naba gere na kadi. Sefna osaka mzijulaje kwa bulungi. Mugwana. Nenda kala ndi mugwadde. Mugwana ngomugwadde. Tuweze kushahidwa. Nze. Ndo mara wana bado.